tuli mu demokrasie kiwabuza ruli ndi tuli mu demokrasie tuli mu dictatorship oba dictatorship tuli mu demokrasie tuli mu nsinga CDF omuntu akulira maje mu Uganda akwate baluwa na gamba ndi negwanga after genome 7 tewali civilian agenda kusindika binyo mwayagala bukulu wano gwatene osigala mu byo genda mu parliament yo presenting mbo rwalira demokrasie akulira maji akugambye misana na tukuno okitegedde ngibintu kugamba cheche chifana nyiche chegwanga okuditamininga either we are in democracy or dictatorship yes no sikalango cha yogera mbungenda kwesimba kwa president yeah aren't you know kunyweza opposition yo or you know kunyweza leader a child of opposition okitegedde omulala agamba ntinka chirebaga Tinka chirevaga muruhanga. Allah. Kati kubigiru watu ya gana makulichi hawa. Neda nsevo. Jeno Muhoozi akugambye. Nti after Museveni. Te wali wa civilian. Agenda kusinika vinyo. Nti agala kwa president wa Uganda. Bona te wali ya kula response. Bona baasirika. Te wali ya kula response. Kakati lumu agambye. Hona nebo lumu. Agambye. Nti abayi officially ndo opposition yenu je tuli na huko Fernando jikubeka akalulu tujikoleki bona basi tuse bamulwanyise omulaba akoze eki atika ye democracy kagadi kiba kitegeza tetumanyi lutalo lwetulimu abakulembeze tebamanyi kibalwanyisa abagobezi tebamanyi kibawagira tetumanyanga twetaga kola ki okuleta enkyuka kyuka mu ggwanga n'okutuusa kati okuva ku muntu goloza nti wamanyi nnyo mu opposition nti oba wamagezi nnyo mu opposition okutuuka ku muwagizi asembayo tetumanyanga twetaga kola ki okuleta enkyuka kyuka mu Uganda kyetuva tulwanira ebigumba ebigumba gumba genome 7 byakola ki byakasukaawo